nti obujulizi obupya bumaze okulabika nga buzuulibwa era ne buleetebwa mu bakafulu b'okulabika nga beekebejja obujulizi. Enfa ya Isma Olaxes batugamba nti enfa ekyagera maaso n'okubanga ebuza emiwa, ebu, eh, ebunya emiwabo abo abakola ku nsonga z'ebyokwerinda mu ggwanga erya Uganda. Kakati batugambye nti obujulizi obupya bugenze maaso n'okuba nga buleetebwa. Isma Olaxes Ichuli yattibwa ssaawa zaali 3:20 ku lunaku olw'omukaaga obudde obw'ekiro obwo. Kakati okusinziira ku bakugu naddala mu kitongole ekya poliisi bagambye nti bamaze dda okufuna obutambi butaano bulambirira okuva ku kamera ekika ekya CCTV. Bagamba nti kamera zino eza CCTV zamaze okuba nga zigibwako obutambi butaano bulambirira. Obutambi buno obutaano obugenda okuba nga butuyamba obugenda okuba nga butuyamba okwongera okutegeera kiki ekyaliwo kyennyini. Ekigambo CCTV kitegeeza closed circuit television. Closed circuit television. Bagamba nti balina obutambi butaano bulambirira okuva mu bitundu ebyekyanja wali e Nakawa. Obutambi buno obwaggiddwa mu bifo ebyenjawulo eby'abantu ab'enjawulo bwongere okulabika nga abakugu beekebejja ki ekyagera maaso n'okuba nga weekiri. Era nga batugamba nti Isima Jjajja Ichuli yakubwa amasasi 8 malambirira, bamukuba amasasi emirundi 8 era nga mu ggwanika e Mulago masasi 6 gaggyibwa mubiri gwe. Gaggyibwa mubiri gwe wali mu ddwaliro e Mulago. Wabula batugamba nti ddereeva we Mathias Waiswa abakugu bakyebuuza ye yawona atya okubanga bakuba we yali atudde, bakuba ku sayidi gye yaliko naye n'atafuna kiwundu kyonna yadde okulabika nga naye oba oli awattibwa. Era nga batugamba nti ono akyali mu mikono gya bannamateeka, ajja kulabika nga akyali mu mikono gy'ab'ebyokwerinda, ajja kulabika nga nnyonnyola bingi lwaki mu masasi gonna agaakubwa Mathias Waiswa teyafuna buzibu bwonna. Wabula tubadde tukyali awo, batutegeezezza nti okusinziira ku biki ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda mulimu emmundu 11,400. Zino emmundu batugamba nti teziri mu bitabo by'abakwasisa ebyokwerinda wano mu ggwanga erya Uganda. Tujjukira nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni emyaka ena egiyise yatuwa ensonga 10 oba enteekateeka ezirimu obukwakulizo 10 nga batugamba nti enteekateeka zino zali zijja kuyamba okwongera okunyweza ebyokwerinda wano mu ggwanga erya Uganda. Pulezidenti Museveni yatugamba nti emmundu zijja kuba nga za kinkumu, ng'omuntu agiyina emmundu eyo ekinkumu kye kiba nga kimuggiddwako, so nga ate n'amasasi agakozesebwa gajja kubeerangako ennamba, tumanye nti gundi yalina emmundu erimu amasasi bwe gati, okulabika nga tukkakkanya ebikolwa eby'obutujju ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Obutemu obugenze maaso n'okuba nga weebuli, bagamba nti emmundu 11,400 wano e Uganda tezimanyikiddwa, so nga ate emmundu 57,000 poliisi zeekwata, ab'amakomera ze bakwata, abasecuriko ze bakwata n'abantu abalala ssaako n'eggye erya Uganda People's Defence Forces, Special Forces Command, Chieftainess of Military Intelligence, bagamba nti zino tezinnaba kulabika nga ziggyibwako ebinkumu okutegeera ani akwata eriwa, ani alina emmundu erimu amasasi bwe gati. Emmundu 57,000 zokka ze zaakawandiikibwa, naye ate ab'ebyokwerinda ebitongole ebisinga emmundu ze bakwata tomanya nti lino essasi lyavudde mu mmundu ya gundi. Kakati bongeddeko ne batugamba nti ate n'emmundu 11,000 mu 4000 zino teziri mu bitabo era oli asobola okugikozesa nga teri amanyi nti emundu evaamu amasasi bwe gati yagundi oba gundi. Wabula emyaka ena egiyise Pulezidenti Museveni yali atuwadde obukwakkulizo 10 obugenda okuba nga buteekebwawo mu nsonga z'okunyweza ebyokwerinda e Uganda, nga batugamba nti emmundu ejja kugabibwa eweebwa omuntu amaze okulabika nga ebimukwatako bitegeerekeka. Amasasi agabeera mu mmundu eyo gajja kuba nga gamanyikiddwa nti omuntu alina emmundu erimu amasasi namba 8, aba agaliko namba 8 ye gundi, oba agaliko siriyo namba bweti ye gundi. Wabula batugamba nti Bannayuganda bakyagera maaso n'okuba nga battibwa. Obulumbaganyi obwali ku General Katumba Wamala mu 2021 omwattirwa muwala we, abatemu tebagendanga maaso na kulabika nga ate bategerekeka. So nga ate ebyagwa ku bantu okwali omwogezi wa poliisi Felix Kaweesi bikyali awo nabo bikyalanda. Kano Abiriga, retired Kano Ibrahimu Abiriga, mwaka ogwa 2018 emmundu ezitali mpandiise ze zimu ku zaakola ku butemu obwo. Kakati awo batugamba nti obweraliikirivu bungi nti n'emmundu abalina okuba nga bazikwata tetumanyi nti eno emmundu gundi yaba nayo, emmundu erimu amasasi ono yalina okuba nayo. Bagamba nti emmundu 116,000 tetumanyi ani akwata eriwa, ani akwata eno, ate nga gyeziri zigenda mu maaso n'okulabika nga ziri mu bantu, ziri mu bitongole ebyokwerinda, zikola emirimu wano mu ggwanga erya Uganda. Kiba kitegeeza nti bangi abasobola okulabika nga battibwa ssaawa yonna. Era ng'olunaku olwajjo nagambye nti okusinziira ku Majambere, Majambere mumanyi bulungi, Majambere yatugambye nti yamaze dda okufuna obubaka nti yaddako, era si ye yekka yafunye obubaka. Bagamba nti n'abalala mu ggwanga erya Uganda bafulumidde ku bubaka buno nga bategeezebwa nti mu kaseera konna mpaawo kaaga beerinde, kubanga bagenda kulabika nga bagoberera abo abazze bakubibwa amasasi wano mu ggwanga erya Uganda. Ku lisiti eno kubaddeko full figure, oyo bagamba nti yeetaagibwa okubanga naye bamumaliriza. Wabula yasindika obubaka ng'abusindikira Majambere, yamutegeeza nti oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okubakozesa, kaakati mwenna tabeetaaga. NRM will use you and after eliminate you. Get lessons, muyige ku ebyo ebibagambibwa, kubanga Ichuli baamulabula wiiki 3 emabega nti abasajja bagenda kukuba amasasi. Kakati abali ku lisiti, elimination list, kuliko Majambere, kuliko Sobi, Full Figure, Muhammad Nsereko, Frank Gashumba, Pastor Bujingo ne Balaam. Bagamba nti bano bonna bateereddwa ku target okusinziira ku Majambere obubaka bwe yagambye nti yafunye nga koodi eraga nti simu eyamusindikidde ya mu ggwanga lya Egypt, ggwanga lya Misiri, nga bamugamba nti teekateeka, guma, ssaawa yonna ogenda kulabika nga naawe ogoberera, era nga toli wekka, yongera okuguma. Sobi yeetaagibwa, Full Figure yeetaagibwa, Muhammad Nsereko, bonna abakolera President Museveni bwe mumala okumukolera mulina okulabika nga mugibwawo. Frank Gashumba yeetaagibwa, Pastor Bujingo kaninde ku Sande ne Balamu batankudde omutaamuufu. Aya Bujingo ono mutaamuufu simanyi, naye nga naye ku lisiti erinnya lye lyagenze mu maaso n'okuba nga lifulumirako, nga kiraga nti be bawagizi lukulu aba NRM, ate nga NRM yennyini eyagala kulabika nga kino ekiwunzika. Mumale otukolera, mwatukolera mu kalulu, kakati sawa yakulabika nga tubanyiga mwenna nyumba.